obuchafu obususo employment waliwo mukyala gotya n'okuwahaaga temuti tuyagala tambula naye gitabiri nagendi omukazi wounya otya akasu omusajja nosoogumunkiriza akasu naye omukazi omukazi owunya otya ate omukazi oba owunya bingi feno noba owunya nkwawo abakazi biki ebyala bebawunyankwawo kamwa bigere ebintu bisatu naye kati wate olaba omukazi omukyafu kati gwoba oli musajja beera nnyo muyonjo